Omuchara na kumbi Natasha yayimuse na agamba tugenda kukola ki essaawa zino kubanga ekituufu kiri nti buli gwe tubuuza ye magazza nga akabwa kasibe ku ggaali abantu batubanjibwa bali ludda wa era tugenda kuzzaako ki kubanga singa tubadde nabo at least wandibali tutaatayo ne tutegeeza abantu ba public nekirata abantu batadde naye teri muntu yenna gwe tusobola kuproducinga kubanga tetuwala bako muulize bulungi nnyo nga 5 gwe 10 n'ogumu omwaka 2023 oluvannyuma nti didigi ya gamba bayite Abel Okandiho ulida bwe bayita Abel Okandiho meeting yaliyo eno yali ntebe Abel Okandiho James Birungi Kahanga Muhanga Jim Muhwezi nabali abasoka mu meeting bazze mule bayita meeting yabadde yatulanga ku mwezi 5 omwezi ogwe 10 n'ogumu mu refugee camp Entebbe nga bayina okuddamu ebibuuzo ebino babuuzibwa ku butya abantu bano abaawa bali ludda wa meeting netandika Abel Okandiho ebamubuuza owaaye mukulu DJ abantu abatubanjibwa ku social media ne mu parliament bali ludda wa Abel Okandiho naddamu kama uyo seti babulwa nti kulwe byogeddwa nze ng'omuntu nja kugamba nti nze mpawu ibiragiro naye sinze nteekesa ebikolwa mu nkola waliwo omu operations officer gwe bayita Abaho Abaho ono ateekeddwa okubanga y'amanyi operations ze baakola era abantu abaakwatibwa gye baateekebwa okwetoola eggwanga lyonna kansibe nti Abaho kw'oli ne mukamaawo Abel Okandiho kwali yose inaasituka n'agamba njagala mumbuulire Kibalama ne banne be mwakwata bali ludda wa mwabatta Abel Okandiho n'agamba okusinziira ku kiriwo ekituufu kiri nti abantu abatubanjibwa bandibanga tebakola ki tebaliyo nga battibwa oyo Abel Okandiho ategeeza yose ekibabulwa mu meeting amutaddeka akazito Kahanga Muhanga ayimuka ayogera abagamba nze wadde mumpise mu meeting eyo nga nze ndumira amagye naye ku nsonga z'okwata abantu aba batubanjibwa sirina kye mmanyiiko ntayi sirina kye mmanyiiko olw'ensonga nti z'operation zange mbadde nzikola ebweru w'eggwanga ne munda mu ggwanga era muzimanyi bulungi nnyo so ndeze bisingawo mubuuze abadde bakola operation okwetoola eggwanga lyonna kubanga nzezo operation mbadde sizirimu oyo ne yeesuula ebbali n'akyejjamu Janet K. Babas n'agamba bw'ati tulina obuzibu amaanyi nnyo omusiru ono omuli wa lumonde nabbanja aleese ebizibu bingi nnyo nti bwe yavaayo n'asesema oba n'ayogera ng'omusiru atalina magezi nti abantu abaakwatibwa okuli Kibalama babalina kino yatukuba omusumaali mu kigere newe baba kutenda kuwoza nga prime minister yavaayo nawo obujulizi obulaga nti gavumenti yeyina Kibalama tolina w'osobola kiddira era tolina bw'ogenda kikola kubanga ekituufu kiri ne minisita yennyini saba minisita yakonfasinga ffe tulina abantu naye abantu bali ludda wa Janet n'agamba ekintu kino kitutawaanya era kiri mu kutulya mpola naye nabbanja ajja kisasulira nabagambako mujjakira ku machanga musafiri tavudde mbuliri buchanga musafiri tumutandika omuteka ko pulesa mumaze banga chinga temuli ya musafiri eno video yegenda okutisa nabbanja kanzile mungi basomu jibazangire eno video yegenda okutisa nabbanja eyo but we are fortunate that Kibalama was arrested. He was arrested recently. Video yeyo okutisa nabbanja olumu ayinza okukera ku makya nga tazookuse okujja obujulizi bwe bina bigenze nga byeyongeddeyo bajja baga nabbanja alimu akajabangu akasengula ennyonyi ekiro naye teri muntu gobo wa baminisita oba saminisita kabere bwana DC nga ali mentally disturbed na mayanja ategee lubate luli busa
Yoseri ngagamu esibye muno mwakalula amaso na agazeri nakuba mukiwalata jobira ntikigenda kumeramu enviri ento nga nekyazi tuwalata kimanyi nakwata olukomo lw'ekisimu nalukubira muto we jeno sali musale akanda nako mu meeting ye nyini namubuuza owaye sali nkubye esimu eno nga njala kubuuza tuli wana mu meeting wagitegeddeko ne tuliko pressure etenkanika tukoze tutya kubanga pressure tuyitiriddeko batubanja abantu abawambibwa tetumanyi kyakuzzaako naye olina ky'omanyi ku bintu bino wulira kisawo ovuga sali musale bwe yaddamu mukulu we sali yamugamba tetulina kyakukola kubanga ekituufu kiri nti abantu abo tebalina we bali mu ggwanga wonna ekitufu abantu battibwa kandiko yagamba abantu bakola ki ono sale mukulu we bwamukubira confirming abantu bonna baki bafute baliyo kati mukyanga lubanga lwa mindi yosere kuba mu 1905 1907 1908 kyonna zatta abantu nga kyonna nga ki akifuula n'akizanyisa zanyisa n'akiyisaawo nga tetulina akukulu yonna until then Robert Kyagulanyi was social media where his smartphone was he. We can record and we can get information and expose the government. So here we are right now.